po jako akawuwo. Mu kwogera kw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okwakasembayo ku kirwadde ki COVID-19, amasinzizo gali ku muggalo okumala ennaku endala 6, amasomero go gaakuddamu ng'abayizi bamaze okugemebwa, ekintu n'okutuusa kati ekikyewuunyisa bannayuganda olw'ensonga nti moolo, arcade ko ne paaka byo biggule. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala, minisita avunaanyizibwa ku by'amawulire n'okulungamya eggwanga Honorable Dr. Chris Balyomunsi ku lwa gavumenti asabye bannayuganda naddala bannannyini masomero ko n'abagakoleramu saako n'abamasinzizo obutakiikira gavumenti nsinga olw'omuggalo gwe baliko nti kino kyakoleddwa kutaasa bulamu bwa bannansi so nga n'abaguddewo abasabye obuteeyibaala nga musimbwa atabaala anti bwe balemererwa okukuuma n'okugondera ebiragiro baakuzibwa ku muggalo. Tumanyi abakulembeze baffe ab'eddiini ababadde bagamba nti lwaki temutugulawo, naye twetaaga bategeere ensonga enkulu yakulwanisa endwadde eya korona. Tuguddewo ne tukkiriza bizinesi zigende mu maaso naye tuzikole n'obwegendereza kubanga akawuka kano aka coronavirus kakyaliwo ate ekizibu kikyali mu mikono yaffe. Minisita Balyomunsi agambye nti bannaddiini abatasukka 10 bakkirizibwa okwetaba mu kusaba mpozi n'okukozesa emikutu gy'amawulire egamba nga TV ne radio, ate nga n'amasomero nabo bagumizza nti enteekateeka y'okugema abayizi bagikolako mangu okulaba nga abayizi baddayo ku masomero. Abakulembeze baffe abatasukka 10 basobola okugenda mu kereziya, mu kanisa, mu zibiti ne bakulembera essaala, naye ffe ne tugoberera ku TV oba ku mikutu ey'enjawulo oba ku rediyo tulindemu ennaku 6 zisooke zigwe tulabe obulwadde bwa korona. N'abaana b'essomero abasoma obusawo mu medical schools n'amasomero agasomesa by'obusawo tubagende then batandika okusoma. Mu mboozi n'abantu ab'enjawulo basabye gavumenti okussaamu obwangu ku nsonga y'okugema abayizi basobole okudda ku masomero ng'omuyaga gwa COVID-19 ogwokusatu tegunnaba kuzinda ggwanga, so nga n'abandi basabye abantu obukwakkulizo obwassibwawo okwetangira ssenyiga korona obutabutwala nga kibonerezo. Bagamba waliyo omuyaga omulala ogujja. Badde nsaba gavumenti esale amagezi tulabe ng'ekola ki ng'eyamba abantu babageme. Babage nti abantu babageme, abaana babageme nga tebanadda ku ssomero. Tulina okweyagaliza okubeera nga tuli batamiivu. N'olw'ensonga eyo tuteekeddwa okusigala nga tutaddeko masikisi zaffe, nze njigyeko olw'okwagala okwogera wano, tusigale nga tunaaba engalo. N'okubeera nti balandlords bateeka ebintu byonna ebyabalagira okukola. Singa landlord omwala abantu balaba nti obuwe bibulawo yinza okuwaza abantu oba toyeti si nnyonjo oba waliwo ekibulawo balina okuinfominga netugentwalipootinga. Ku nsonga y'ettaka lya mayiro eryogeza abantu ebingi okuva gavumenti lwe yalaga obwagazi okukola ennongoosereza mu tteeka ly'ettaka, minisita Balyomunsi agambye nti gavumenti terina lutalo lwonna na Bwakabaka bwa Buganda ku ttaka era ng'ono alambuludde n'ebimu ku ebyo ebikwata ku bwannannyini ku ttaka. Kati tulina etuyita land tenure systems ez'enjawulo, kati emu system eyo eya mayiro kyava ku enkola y'abazungu ba colonialists abaja mu Uganda ne bakozesa ensonga y'ettaka ne bakola endagaano wano mu Buganda eyakwata abaali bakulembeze n'aba chiefs abaali bali kukulembeze ne baweereza square miles ez'ettaka. Ettaka liriwo nannyini ttaka oli ow'ekyapa n'omusenze ali ku ttaka. Stephen Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. N'emmotoka zennyini 6 katuzifuwako, temmotoka bw'eyingira tuzifuwako, omuntu bw'ayingira anaaba mu ngalo